wenyo mikwano jaffe mwenna okwetoloola ensi yonna me twebaza Katonda atuwa ekigambo buli nnaku nga twogera ku bwakabaka obw'obwa Katonda. Anze mukwano gwo tumukulatira Aroni Katonda gwe yayamba n'alokola ndine mukwano gwange Isaac. Twasalawo okubuulira enjiri ey'obwakabaka okwogera ekigambo ky'obwa Katonda. Twakizuula nga enjiri mmere bulamu, njiri bulamu. Nolwekyo kitugwanira okubuulira enjiri buli kaseera naddala nga twogera na mu mikwano gyaffe abasinga tebafuna budde bakubuulira njiri bokubuulira ekigambo bokusoma Bayibuli. Neffe twasalawo twogere ekigambo kya Katonda gye muli buli kaseera era olwaleero tugenda kusomera Bayibuli. Tugenda kwogera ku nnyumba ey'obwa Katonda. Twagala kwogera ku nnyumba. Oli nnyumba ki mu nsi eno? Bw'oba otambula Bayibuli egerageranya ku nnyumba yazimbirwa ku lwazi ne ku musenyu Nolwekyo gw'olaba oli nnyumba ki? Gwe weetunuulira wazimbirwa wa? Wazimbirwa ku lwazi, wazimbirwa ku musenyu. Kubanga Bayibuli etwaga nti ennyumba eyazimbibwa ku lwazi emuyaga ne weezijja ne zigikuba esigale kulatya eyimiridde. Eba wagumu. Eba n'omusingi. Oba n'omusingi nga gwego. Nolwekyo olwamba ebigambo bye tuzze okwogera gy'oli. Oyinza okuba oyina engeri gy'oyimiriddemu mu bulamu bwo mu magenda go n'ekikulu nnyo okuyimirira awa awanywevu nti embeera ne wejja omuyaga n'ogujja osigala ng'oyimiridde. Haleluya. Tugenda kusoma Bayibuli tugendagenda mu Matayo. Tugendagenda mu Matayo olw'ekkumi olw'omusanvu. Matayo musanvu. Wabiri mu nnya. Nga tutunuulira omuntu eyazimbirwa ennyumba eyazimbirwa ku lwazi. Ennyumba kitegeeza gwe nange. Ebizibu bijja embeera ebaawo naye amakulu gali wano ebizibu nga bizze wazimba ku musingi ki? Ebizibu nga bizze bwe balabira omuntu eyeesiga Katonda n'omuntu atambulira mu bikatonda birala atambulira mu makubo amalala. Nolwekyo tutunuulire Bayibuli. Bayibuli egamba mu Matayo 7:24 tibuli muntu awulira ebigambo byange ebyo n'amala abikola. Wano Yesu ng'atugamba kyaliva afaananyizibwa ng'omusajja ow'amagezi yezimba enju ye ku lwazi. Musumba agambe buli anaawulira ebigambo byange bino kituluddemu agambye tibuli muntu awulira ebigambo byange ebyo olunaku lwaleero nga tubyogera n'amala abikola kyaliva afaananyizibwa ng'omusajja ow'amagezi yazimba ennyumba ye ku lwa. Owooluganda ali eyo atulaba ebigambo bino bye twogera atanaba kusalawo neyasalawo naye kasita Bayibuli egamba nti kasita obiteeka mu nkola ogenda kufaananyizibwa ng'omusajja yazimba ennyumba ye ku lwazi. Awulira ebigambo byange ebyo bye tuli mu kwogera kati n'amala abikola awali poyinta n'amala abikola ayinza okubanga nti yalokoka ayinza obulamu bwe kubanga tabuteekanga mu Katonda naye agambye nti n'amala abikola awaliwo poyinta awo omuntu we yeezuulira ndiwa kubanga wansi wanyonyola Bayibuli egambye nti buli muntu awulira ebigambo byange ebyo n'amala abikola kyaliva afaananyizibwa ng'omusajja ow'amagezi eyazimba enju ye ku lwazi. Omuntu kimugwanira okuteeka obulamu bwe mu Mukama waffe Yesu. Bw'oba oyagala okubeera ow'amagezi mu Mukama, bw'oba oyagala okubeera omuwanguzi Bayibuli egambye nti ebigambo byange abantu bano bawulira ebigambo bingi bawulira abantu bangi nga balina ebigambo bye boogera gye bali naye kikulu nnyo okuteeka ebigambo bya Katonda mu mulamu gwo okukkiriza ekigambo kya Katonda kikulu nnyo omuntu okuteeka ebigambo bye
mukatonda chikulu nyo omuntu obulamu bwo kubisembeza eri Mukama waffe Yesu banga Bible ga alina omwana I know bulamu atalina mwana atalina bulamu knowledge chiche ngatira bawa nti buli muntu chimugwanira okubera mu nyumba obo kubera wa magezi okuzimba nyumba ye kurazi rwazi kiyo togera ko rwazi Yesu omuntu atali kurwanzi Yesu ali kumushenyu omuyaga oguli wakati bugena kumutwala ulira omuntu atali kurwanzi Yesu ali kumushenyu yagogemazima agatakawa Bible ya kirambi agogemazima omuntu atali kurwanzi Yesu ali kuchirala nyo ali kuchirala chova Bible ganti ali no mwana ali no bulamu ato mwana Yesu ochiteke di ali no omwana ali no bulamu ata ino bulamu obutagwawo agambi anauli abichi buli a omuntu awulira ebigambo byange ebyo byonna byebogere sawa zino namala bikola chaliva finance bango musaji azimba sajo amagezi azimbe njuye kurwala tugende enkuba netonya ebizibu nebijja mukoka nakulukuta oh my god endwede nezijja chibuyaga nakunja nebikube enjwe obwaluganda so so netagwa kubanga yazimbirwa kurwala oh ulira chikulu okuteeka omwana Yesu mu bulamu bwo lwaki nti yakitegeera emitawana gy'ensi weegiri yategeera nti waliwo ebizibu yategeera nti abantu b'oyambye basobola okubulokokerako ne bakukola obubi n'ategeera nti ekyamazima ensi mwoli mu kutambulira erina emitawana mingi naye okugiwangula ng'osimbye ku lwazi Yesu okujiwangula ng'obulamu bwo buli mu mwana ng'obulamu bwo butadde ku lwazi wano wacha atawanya abantu Bayibuli egambye nti omuyaga ne gukunta kibuyaga n'ajja embeera n'ejja kona vayirasi ow'oluganda azze ate w'oluganda obwavu nawo bukoze butya nawo buzeeyo kibuyaga naye Bayibuli egambye ennyumba eyazimbibwa ku lwazi byonna n'embuyaga egikuba kituufu embuyaga weeri obwavu bwe buli naye Bayibuli egambye eta mulanyinyi esembayo tusome abiri mu etaano olusembayo bagamba olw'abiri mu etaano luvuga nti enkuba n'etonya mukoka n'akulukuta kibuyaga n'akunta nebikuba omulokolo oyo nebikuba omulokolo nebikuba enju eyo nso neetagwa kubanga yazimbirwa ku lwazi neetagwa bizinensi yo wadde embeera gunye embeera sente ze kubanga wagizimba ku Yesu ekibonya abantu endwadde ekikyusa obulamu bw'abantu ekikyusa amagenda gaaba ekikuwanguza kubanga obulamu bwo bwagwesigisa Katonda kubanga buba ku lwazi Yesu we ennyumba ye ni mu Yesu oba ojja kukiwangula shuwadi ago ge mazima wali yali asizia ku lwazi bw'obeera ku lwazi bw'obeera mu Katonda obulamu bwo nga bwagwesigisa Yesu buli ekizibu ekijja oba okiwangula eyo shuwadiru teriko kubuza teriko agogema nzima mikwano jangu chikugwanira okutegeera lwazi kwoli batuwadde ebintu bya mirundi ebiri batuwadde olwazi n'omusenyu bwe wetunuulira obulamu bwo buliwa buli ku musenyu buli ku lwazi kubanga bwe tutunudde Bible egambye nti buli muntu awulira ebigambo byange namala bikola kyakyogera sawazanyizibwa ng'omusajja ow'amagezi Bible mungiri yayo kane mutaano lwekkumi nebiri nti alina omwana alina obulamu atalina mwana akatonda talina bulamu ate obutaggwawo kiki kye ŋŋamba olwazi ye Yesu olwazi ennyumba yegwe mulokole yenze mulokole
yenze muntu wade sinaloko wade sinaloko ka hey. Na ye chisira bwe chitu bukani integrira ninga anti waliwe jambo waliwo rwazi waliwe jinja lyokunsonda ye Yesu nensalawo nduyimireko ninsalawo mvegeni nkomewe eri kurwazi kurwazi mbeno obulamu obutagwa Bible egamo omuyaga nayo kujja mukoka nakurukuta enyumba tegweyo kubanga eba yazimbirwa kumusingi omugumu chevunira ganti buli muntu obulamu bwe yabwesimisa Katonda buli chinte chijachu wa Yoshua di teriko kutesa wachi mtali kurwazi Yesu mikwano ja kino che chisera oweroze wawori bomalo kutegerawo obulamu bwo obuteke kurwazi oyimiride wa na ye orwazi ye Yesu gwetogera ka onakurwalero mikwano jafi chirungi nyo kutegera oyimiride wa tugende kurwabiri mwomukaga buli muntu awulira ebigambo byange ebyo bino byetogera onakurwalero nabikola lifana nyizibwa abiye mwomukaga Okay. Alifana nyizibwa. Abiye mu mukage ga matef tafana nyizibwa. Olwabiri mu mukage. Nabuli muntu awulira ebigambo byange ebi. Natabikola. Natabikola olunaku lwe byetogera. Alifana nyizibwa ngo musajja atalina magezi. Oh, sifa abachogedde. Yazimbe ndu ye kumusenyu. Owanugani na sifa abachogedde Bible. Bible yegambe ogenda kufananyizibwa ngo musajja omusiru siru. Kyekirije nagambi nto muntu atali kurwazi Yesu ali kumusenyu Yoshua di. Ate nikugamba nto muntu ali kurwazi Yoshua di atambulira mukuwangula atambulira mukutambula. Embuyagane weja nowe bizibu nowe bijja abakushua di ntagenda kubiwangula. Tuino musajja yo Yesu da mukama. Yatambuliza buli kimu kumukama kukatonda embeya nejja mulamu yubu nze chemwogerako bugenda munyimuru mu yube munku nokulomu nala katonda mwe ayogera ne sitana mugamba ntova ovawa oku olamuddeko ova muwereza wa yobo mulabyeko yesiga katonda Eba level nini katonda okwanga kujulirako katonda naima mugulu atiganti Isaac ajuli gendi rwachi oba wamuzimbako nazima kuye buli kimwe changa kizimbira kuye kitambula kitambuliza kuye kibala ganye nti omusage yazimbe nyumba ye kurwazi emuyagane wakuja abamu wanguzi mulimbera emuyagane wakuja Bible gamanti yob buli kimwe kiche chagwao na ye kisira chatu kubanga yali yazimba kurwazi ekyali chage Echari chava kubura ngembu ya gekunte inabye yatwara. Inabye yatwara. Abana bagenda chatuka. Ntabana bali bagenda. Katonda naba mudi. Bible gamamwa abana basinga obulunjo okukirenze. Ngabuli omwaga abana isaba mwana wa yibu nganyi yatwala abana. Kicheche tugamba. Tibwo simba kurwazi Yesu. Ebizibu bisigala bijja. Abakuwala na basigala bajja. Abalogo basigala bajja. Na ye kimwe kisinga obukulu kiri kimu. Nti byonna obiwangula. Owangula. Bayibu gamba nti kuminya wana mumeka. Wana mumbiri. Bayibu gamba Yobu yawangula. Mukama yebazi. Yawangula. Binyuma. Okutegeera obulamu bwo gye wabutiika. Okutegeera famire yo weri. Kubango sigala omanyi nti wadde kize. Tichigenda kuntwala. Tudde mu mbeera yaffe. Musumba. Tuli mu mbeera ya COVID-19 w'Oluganda. Mutusase betusobola kudda ku masiki tetusobola kwogera nnyo. Na ye embeera ya COVID-19 nzibu. Ate buli omwe musisinkanye si mulokole si musiramu si mukatoliki. Naye ennyumba etazimbiddwa ku musingi etazimbiddwa ku lwazi egenda kuyimirira etya nga mu kibuyaga ali mu kunta. Abantu nga beerabidde. Kibuyaga akunta ekimazibu. Abantu beerabidde Katonda.
tiruirwazi urusobola okutuonya kine kiri mu Uganda ne kiri mu nsiona kibuyaga we yakunte bade tulogere gulu ku Brazil echachu sobula mbabula abantu be Brazil okuba kati tibachayogerwa ko ngebisera biri kwali kutegera Katonda nibachuka nibavunira magamba tichimala chimala bana mwe bazukulume mugoroko tudde ku Katonda lulyo rwazi tudde ku rwazi mira video zaitinga ngabantu be Brazil nabana abato ngabali kumakubo bali kunguudoze mu zize ngabagamba mukama amen munse sogerwa Brazil Ruachi, yateke chikomera kula mwawe. Yategera wawe ino kuimeda. Yategera wawe ino kuimeda. Baibu ye gambi yeta musuma. Tari omusaja uriye vigambo vino nazime nyumba ya kuchi. Baibu lega. Tari kwenye kukumeka ulo mkago. Abili, matayo musampa abili mumus. Abili musapi. Abili musapi. Abili munya. Tiboli munda uriye vigambo viyange ino. Na malabi kora. Chali vafana njisi wango msajo wa magezi ya zime njue kuruwa. Brazil ya uli ya vigambo vyo waka tuunda. Nye vikora. Ulira. Nabana watu. Nibagante chimala chimala titurie. Okutuka katonda wa yamesia. Aboru ganda. Mbela cheri mbulamungu. Mbela cheri mfamile yo. Tuimire uise chunomu tutuare vigambo vyo waka tuunda mumutima mbafe. Tuzime kurazi Yesu. Waliwe mtu vya tuino kuchusa. Anade njogera n'abantu abamu nibaga nti kikulu nnyo abantu okutegeera Uganda Uganda ekisookera emikolo gya Katonda nemutegama nti kulwa Katonda n'ensi yange naye abantu n'abakulembezi ab'enzikiriza zonna n'abakulembezi ab'emitendera gyonna balimiddwa okutegeera nga bali mu kweralikira nti ekirwadde kiri mu kutta abantu tibanateekawo ekigambo ekigambo tibanaye mugolokoke mayumba gamwe tuchukire ekisenge tuchukire olwazi kubanga ekyamazima Katonda Uganda agimanyi agamba Isirayiri oli mulonde nakuronda nakuronda gwe Uganda nakuronda oli wange abantu ekyo tibana kitegeera nolo ekyo mikwano gwange kikulu nnyo okutegeera wotambulira wazimbira obulamu bwo ekikutawanya kubanga wabuzimbira ku myoyo emibi wabuzimbira mu ssabo yabuzimbira mu sitaani buli kintu kyonna ky'okola okola mu kusada okola mu kutambula ng'obulamu bwe wabusibako ebintu ebitategereke kaziyirizi otambula nga baakusala emisale emisingi mirala nnyo emisingi mirala ky'ekikukaabya amaziga ekintu niki n'olwala omusujja n'oddukira ku basamize bwaki ti yazimba omusingi yazimba omusingi ku musenyu kyuka omusingi guzimbe ku Katonda ekisa kya Katonda kikyaliwo agenda kukola bulungi Bible egamba nti buli akkiriza ebigambo byetwogera onakulwayo agenda kuba ng'omusajja omugezi naye agaana mukama yebazi n'olwekyo mikwano gyange kyekiseera ekyokulowooza ku musingi Yesu kyekiseera ky'okulowooza gwe ngagwe omusingi gwo kyeki era oguliwa kyekiseera ekyokulowooza amagenda go ogazimbidde ku musingi ki kubanga ekyamazima oyagala kuba bulungi mu nsi eno n'ekikulu okulowooza ku musingi kubanga embuyaga ekunto w'oluganda tereka buli omu naye ayimiridde kino kyekiseera ekyokutegeera bizinensi gye wakola ekyamazima eri ku musingi ki wawasa wafumbirwa olina amaka naye omusingi Bible egambye nti kibuyaga n'akunta n'amaka kibuyaga akuntulayo naye kikulu okutegeera musingi gwe bwa gusimba ku musingi Yesu ogenda kuwangula mu linnya lya Mukama waffe Yesu Bible tiche wakunfuna mu kusaba era kikume na kusaba bw'obanga wazimba ku musingi Yesu tiwali kikunyenya ni kikwangula n'olwekyo mukwano gwange kikugwanira okusembeza Yesu mu bulamu obwo Yesu n'aba musingi gwo ntalina omwana alina obulamu atalina mwana katonda talina bulamu
kitegeza ki Bible tugambe eyazimba omuntu wa magezi yazimbe nyumba ye kuwa oy Bible ga ti Yesu lye jinje yomusonda abangi erya nyoma jokali amugaso mukama yebazi nolwekyo obulamu bwe businde kumusindi Yesu teko obulamu bwa kulwazi Yesu obulamu bwe bwesigise Katonda omutambulize mu Katonda familia yo giteke kulwazi Yesu ne Katonda agenda kuwa omukisa eri agenda kukola bulungi agenda kukyusa obulamu bwe haleluya nolwekyo twebaza mukama olw'enjiri eya buli lunaku nga twogera wamu naawe okulaba nti okyusibwa obulamu bwo okyusibwa haleluya.